and performing it new. Let's dance together then. Help trigger the memory. Oh, I only just remembered. To go to this place with Chunhua then. Yesterday, she lost something, and she needs to get it back at night. Shy. He's a complete stranger. But she's a grown-up. Miss Zhang. What? Yes. Madam. You gotta go. Esawa yeyo. Omusajja ze yatugambye. Boss. Kajam. I can go with you then. We'll be back in less than half an hour. By then, right? Yeah, I think so. That can happen. Doing this is really important for us. Okomyawo memory ojjukire byonna ebyaliwo musajja wattu kyeyune yeerwanako mu ngeri yonna. This is the place? Wano kino kyekifo. Before bringing you over here, nga sinnakuyita and confirmed it was him. nsoose kwogera na musajja ono nankakasa nti yeye In kind of a funny mood. era alabika nga ali mu funny mood simutegedde You bulungi came to see him yourself. naye akkiriza nti empeta yagirabyeko era ebintu byonna abirina. Munnaye ndowooza yamaze n'akwata mu kasawo kange. Abasajja b'ennaku zino si bangu. Bakwata mu nsawo z'abakazi tugendeyo kati atudde atunudde. I'm the owner of the ring. Nze nannyini empeta eyo ssebo. Take it. Gitwale ate oba yiyo agipiikingawo. Thank you. Weebale. So the ring is important to you. Kitegeeza ring eyo nkulu nnyo gy'oli. It's important. Anti It's munnange an engagement ring from... engagement ring fiyanse wange gye yampa. So it seems you still care about him. Kitegeeza okyamwagala omulowoozaako. Owa Still care about us. kitegeeza nze naawe okyandowoozaako munnange Wolof. Mr. Bai? Mr. Bai. Kiki kino? Obudde apima essaawa. Omwagalwa yamugambye mu ddakiika 3 ajja kuba akomyewo wano naye amulabako. Eddakiika 3 alaba obudde bugenderera. Abadingidi bakuuta naye nga balabika nabo enkuuta gye bakuutamu endingidi eringa yeefundikira. Banaatera okumaliriza akafo bakanyuke. Balina awala we bakolera. Balina ziri zennyini adungu. Musajja wattu bw'agumiikiriza ennyo ne yeekengeramu. You told me you'd be the one sitting. Wangambye ojja okuba nga otudde wa ate kati boosa zaatya. Kitegeeza ono olukwalo obaddemu gwe Shuwan. I'm sorry. Nsonyiwa. Shuwan asked me to get into Mr. Shang's house. Shuwan ye yaŋŋambye. Died. Era yaŋŋamba nzije Mr. Bai. nkuyambeko okulabika nti Deliberately lose the ring to make it... osalawo kati ate engeri gy'ogobereddemu empeta kibadde kiragirira nti bambi See? boosi waffe okyamulowoozaako kyekyandeeta eyo kuyambako osalewo. But I swear to you, naye nkulayirira I really didn't know I saategedde would be coming. nti ne Wolof agenda bibeeramu I really wasn't part... ndeyira bakatonda mugulu ndeyira This is kituufu all part of Mr. Bai's plan. byonna pulaani yange. Sorry. I can't tell you the truth. saayagadde kubulira kituufu. Owulira You two may leave now. akati mwembi mutuviire waayi tambula tugende. Butika amatama nga bw'otambula butika amatama nga yo waayi ne basigalawo bombiriri. This one is good. Aya basi Okay. ye munnaffe atudde alinda. That's all for today's performance. Ndowooza leero ekyo kimala tukubye endongo bannange ate kati katuddeko n'awalala abatwagala mutusanga erudda wali. Alaba obudde bugenda. Kiki kino? N'asitukiramu ebintu bino. Hello. Hello. The lady who came in with me. Omukyala gwe mbadde You naye. see which way she... Omulabyeko waakutte. I think she went towards the Liha Hotel. Agenzi wali mu Lihani Hotel awo. Lihani Hotel awo. Saidi awo mu maaso awo. Wolf. Ssebo Wolof. What's the point of this big show? Kino kitegeeza ki?
Without it, would you have come to see me? Awatali kino kyenkoze walize okundaba. You came because you still care about me, right? Oze lwakuba okyannumirirwa era ondowooza. You just admit it. Ondowoozaako. Our wedding ring was very important to you. Kikkirize nti empeta eno ebadde kya bbeeyi gy'oli. Empeta yaffe ey'embaga okyanjagala. So you have to come back. Kati nno komawo. And marry me tomorrow. Komawo enkya nkukuba embaga. Enkya mbaga. For you, I'm willing to. Give up my title as the head of the bar. Gwe nnindiridde nsulewo obusika bwa gundi bwa by family. Ugwe. Once you hated me. Kasita ojja gye ndi. Jjukira. Because I was the wolf. Wali onkyayeekola okuba ndi wolofu. Wankyawa. And then you loved me. Naye ate oluvannyuma. Because I was by Jingshin. N'onjagala olw'okukyuka. Nga sikyeyita wolofu mu maaso go n'eyita by Jingshin. Mukwano. After we get married, bwe tunaamala okwewasa. I want to have the coffee and eggs you've made for me every morning. Njagala biri by'onfumbiranga buli ku makya. We can build schools together. Tuzimbe amasomero ffenna. Ka kofi ako namme neggi ly'onfumbira ly'onsiikira. Buli kimu ngenda kikola ku lulwo. You'll teach them to sing. Ngenda kukyuka. And I'll play the piano. Abaana tubayigiriza empisa ennungi nga bonna agavuddemu kye bayita amaanyi ga love. Buli kimu. We can build schools together. Munne tunaazimba amasomero ffenna. You'll teach the children to read. Ng'oyigiriza abaana to read. And I'll deal with the books. Ate nange ebisigadde mbikolako. You'll teach them to sing. Onoobayigiriza okuyimba. And I'll play the piano. Nze nga bwe nkuba piano. Wow. Back in our home. Ewaka ewaffe. I will still call you Jingshin. Nja kuyita omukyala gwe njagala ennyo. But you can call me Mon Mari. Ng'ate naye bw'ompita Mon Mari oba my husband. Omwami wange. Nga nange nkuyita swiri. Baby. Honey. Jingshin. We still have a chance. Tukyalina omukisa mukwano. To make all of this happen. Okulabika nti byonna tubigatta. How dare you? Nga mubigattirawa. Wangi? Ng'obigatta n'owaani. I don't know how you got her here. Gundi. But your shamelessness really makes me sick. Amazima mmanyi engeri gy'omuleeseemu wano. Naye ate engeri gy'otalina nsonyi nnyiiza. Sebo. I tricked her into coming here. Kituufu namuzanyidde ku bwonga asobole okujja wano. Namulimbye. She was desperate to get back the wedding ring I gave her. Kubanga yabadde ayagala nnyo Tell you that? Okuggyayo empeta gye namuwa. Ekyo kyo yakigambye. Kitegeeza omukazi anjagala. Empeta gye yabadde anoonya gye namuwa. Is that true? Kituufu ekyo mukyala. I'm sorry. Munnange nsonyiwa. I didn't tell you it was about the wedding ring. Munnange saakubulidde nti kikwatagana ku wedding ring. The ring went missing. Naye empeta eyo yabadde ebuze. We had to get it back. Nga tulina okugiggyayo tubeere nayo. I didn't know he would be here. Saategedde nti omusajja ono anaabaawo. Filthy dog! Ekikulu. Yes, Luwala. Temulwana. Wolofu ddala wolofu jjukira mukubi. Did you hit him in the eye? Lwaki omukubye mu liiso ng'ate omanyiddwa dde? Yeah, and he did it for me. Ate nga yagenda okwejjanjaba lwakuba nze. He pities you and that's it. Okiwulidde? Omukazi ono akusaasira busaasiza kukwatibwa bukwaki bwa kisa. So siraavu. That was too far. Naye ate ng'ogenze wala. Let's go. Wamma tugende. Tuve wano. Wamma gy'ani tugende gwe gwagamba gwe siyagala. Fool him, but you can't fool me. Osobola oyo mulimbalimba naye nze nedda. Your heart. Munda mutima gwo. Nze musajja gw'oyagala. Wolofu ye yekka. Teri mulala. Kyeyune. Avuddeyo nga mutuufu Wolofu amugambye akagambo. Wolofu kati naye atandise mind game. Va ku ebyo. I wish you would really care about me. Kale singa obadde onfaako. Just about my eyes and the injury. Naye nga tofaayo just lw'amaaso gange na injali ze nafunye. Ng'onnumirirwa onjagala laavu. A little harder? Do you know, ddala before you lost your memory, okimanyi nti you also went to see him without me knowing, just like today. If Mr. nga Byatt tonnafuna buzibu bwa memore oyo to marry you, walwananga n'okulwana mu ngeri yonna nga toyagala namusisinkana newankubadde yalinga ateekawo ekifuba ajjukira ebyaliwo. That day you stood up to protect me, waliwo olunaku lwe yayimirirawo but you only went to see him wayimirirawo because he forced you. onwanirire n'okkiriza ogenda omusisinkana olw'okuba yakukaka.
Even though it was all a naye kati weetwala wekka engagement. okukutoyita balino nimbalimba n'ombuzaabuza You abandoned me at the... ogenda omusisinkane. I didn't do it on purpose. naye nno munnange You saakigenderedde. told me the truth from the start, huh? kakati lwaki tewambuliriddewo nti ogenda kukima mpeta nenkimanya kubanga munnange wabeera omukwano wabaawo amazima lwaki oba okukuta Because you were afraid to tell me ekyo nno kitegeeza that you still care about Bai Jianxi. nti okyamwagala kyobulaba nga watidde okuŋŋamba n'osalawo okukuta ogende ekyo kyekitegeeza. I'm no saint, okay? kale Maybe you don't remember that you once loved me, but I remember. sigaanye oba ki goyinza okuba tojjukira Can't accept the fact that nti my... wali onjagaddeko naye nze nzijukira. about another man. Tekiyinza butannuma ng'okukuta n'omusajja omulala kinnuma. I'm really sorry. I don't want to... Mami nsonyiwa Sorry. saagala solezo. mukazi wattu n'awulira ng'atidde kyeyune agoba ssole lwaki oli amaze okuteekawo embeera nti omukazi ali naawe just kusaasira omukwasa ekisolo embeera gy'oyiseemu neesuubira kuba nti alina laavu kati akagambo ssole olaba omuyaaye wakagoba mugundi yaabwe mu mboozi yaabwe wolof naye atandise mind game mbakyankalanyiza ntya omukazi abe wange munnange noosonyiwa naye naye akoogedde Shouldn't have yelled at you. saali kuboggoledde munnange I lost it for a moment. kirabika ndowooza nti You're so sorry to me. nkyankalanyeemu You did nothing wrong. olina nsobi Forgot about you and fell in love with another man. munnange nze nina okwetondera ekyokuba nti byaliwo memore n'egenda nenkwerabira ate nenjagala omusajja omulala nze nina okwetondera kati mu ngeri yonna kino kyongera okulaga nti kakibe ki wakati mu relationship togobangawo tojjangawo kagambo sole era Carry my eyes meant. kasigala kakomawo See you cry. kale Then I'd rather stay blind. ekyokuzibuka amaaso nkulabe ng'okaaba waakiri nsigala nga ndi muzibe naye ng'oli musanyufu Perhaps your love for me amazima disappeared when you lost your memory. kirabika laavu yo gye ndi yavaawo olunaku lwafuna obuzibu ku memore yo Get your memory back? singa memore yo ekomawo No one can guarantee it. byonna biraga nti wali akirinako galanti nti oba ononjagala Would you fall in love with me again? teri akakasa oba onoddamu Go on nonjagala loving the wolf. olabika era ojja kgenda mu maaso oyagale wolofu ntandise okutya kuba kati tekiriiko galanti nti memore yo weddira onoddamu nonjagala I think ndowooza you don't know the answer yourself. essaawa eno ansa naawe togirina You're not the Jiangxi I used to know. si yegwe gwe nali mmanyi I know I shouldn't force you era ndowooza to remember when you can. siteekwa kukaka kujjukira by'otasobola kujjukira Get some rest now. kale genda owumuleko saagala kukaka lwa mpaka nti jjukira mangu by'otayagala kujjukira oba by'otasobola Chewe. lindako kyeyune You've never forced me to do anything. munnange tolina na kimu kye wali onkase kola I'm grateful that you found me. era ndi musanyufu okuba nti I wanzuula have had the chance to know kubanga who I really am. toba kunzuula osanga saalifunye chansi kutegeera kituufu ki kye nnali bizibu But you weren't happy when you discovered the truth. naye ate tosanyuse toli musanyufu wadde wategeera ekituufu kye wali You know the painful part wasn't naye omanye ekisinga okuluma for you. akaseera akasinga okunnuma keeko kulinda But then when you came back, naye ate bwe remember wakoma you loved me. nooba nga tojjukira nti wali onjagaddeko If you can't get over him, bw'oba tosobola mwerabira if you want to go and marry him, ng'owulira oyagala kufumbirwa wolofu you should go. oli wadde mbogenda kubanga akaseera akasinga okunnuma ke nalimu wakati mu bugigi
mu bulumi n'okweraliikirira keekali nga nkulindirira odde naye ate bwe wakomawo n'oba nga tokyajjukira nti wali onjagadde nako mu bufunze n'oba nga tokyanjagala. Kati alaga nti akaseera ako kaali kazibu nnyo okusinga ono kati bw'agamba essaawa eno tyagenda afumbire wolofu. Olaba nagumiikiriza wali awazibu ennyo naye ate wano kuba wali nalanga nnindirira nga nina essuubi nga ndowooza nti munnange ojja kukomawo ng'okyanjagala nga kye nali nsuubiramu ggwe ye laavu. Naye ate wagenda okudda nga tonjagala kitegeeza kati bw'ogenda n'ofumbirwa oli gw'oyagala nja kuguma. Mukazi wattu newankubadde embeera yeeyo naye okusalawo kukyali kuzibu. Kyava abikula ebimu ku bitabo ebiri wano. When you are old, n'asangamu Christine would read this book to me. ebitabo eby'enjawulo ng'ate When she read poetry, kyeyune yawandiikangamu Soft. bunootibwa obutonotono oluvannyuma they higher in pitch at the last syllable. lw'ebiseera bye yayitangamu n'omwagalwa ono When she munnange learned something she'd read, awandiika asomye akatabo naye akatabo kabadde kannaku atuuse wakati kati ennaku bwe mukwatidde amaloboozi ge ne gatandika okusikatira they cough really loud. ate oluvannyuma buli katabo ke yasomanga ono n'abaako embeera gy'ayitamu kyeyune yagiwandiikangako n'addira kanooti ako n'akateeka mu katabo ako. Abantu bakuuma ebyafaayo wabula kyongera kulaga nti abantu baagala bannaabwe gye bali abaagala bannaabwe. Jensine liked this book. Janchini ayagala nnyo akatabo Her compatriots. Catherine sold her soul to the devil. buli katabo Janchini ke yasomanga n'abaako kyakomenti nze Hard out. oba kyayizeemu oba embeera gye kamwisizaamu Back. ono ng'agiwandiika Her a handkerchief. ng'agiteekamu. Now, I can wipe away her tears from her. Ku luno kano yakakomekkereza I hope I'll never. amaziga gamuyitamu era najjeyo akatambaala ne musangula kuba akatabo kano kannaku kakwatagana ku byafaayo bya ntalo eby'abaana abamu abaabonaabona ennyo ne bamaama baabwe. Olwo nzijeyo akatambaala ne musangula amaziga ekyo saagala kiddemu kubaawo mu bulamu bwange ng'akaaba olw'okuba nze oba ekirala kyonna. Kyeyune alina laavu naye empeta ye agirina akomyewo nayo. Empeta eno yagenza agirondoola ekyazizzaamu musegaamaanyi wolofu nti omukazi akyandi mu ttaano. Oli yamututte naye omutima nze ngulina. Abange waayo bami kijja kuba kirala nnyo. Hide it from those people? Naye kiki abamu temwabayise lwakuba ki mulina kye mubakweka? Do sit. Bane mutuulire wano. We will begin soon. Let's sit down. Omukolo gutandika essaawa yonna. Tutuule mami katugulinde katuba tuli awo Yeah, ne zireeta serebu thank you. movie star zimuleese What's with all the trouble shown together? ate ono akimye ekimusege gwe Zhao, nyawo only friends and relatives are invited today. wano baayitiddwa mikwano na ŋŋanda gw'ozunga ki You're not welcome. va wano ogende How do you know I wasn't invited? gw'omanyi otyo basaayitiddwa banayitiddwa amaleeta This is the invitation. jjukira omukyalo ono olofu yamwagalako era ne baawukana bubi nnyo Closely. naye wetwogerera Brian. ate y'omu ku baayitiddwa jjukira omukolo guno gulimu okwekengera gulimu okweraliikirira gwandibaamu ekiswalo semaswalo wabula Goodbye. okwetegereza You're doing this to humiliate. nga Mr. Bayi yennyini ye yasituse teyatumye mubaka n'ayita nakyalo ono. Everybody is gossiping about our history. Munnange buli muntu ayogera ku byange naawe bye twalimu nti twali tweyagaddeko. Porter's right about you. Kale Aren't you a little worried? badde ndowooza twalibadde otyamu amawulire kiki gayinza okukwogera singa oba tuzze ku mukolo gwange. Although I have no idea Mu butuufu you're playing at here. sinnamanya kaki koobala Since you've invited me in person, naye nga bwe neeyitidde gwe kennyini sure to attend your wedding. nja kujja ku mbaga yo After all, I'm your so-called ex-girlfriend and a public figure. kubanga mu nsi yonna bakimanyi Natural that eggwanga likimanyi nti naliko girlfriend wo kati bwe siibeeyo bajja gamba nina ennugu those ignorant ones would say I was. nakati abantu obutandowooleza ebyo ŋŋenda kujja. So not only will I attend your wedding,
wabula I will also invite some reporters. sigenda kujja nzekka nga bw'omanyi ffe baserebu tutambula ne bannamawulire Alex bonna nina baleeta bakakalaamu baani bonna balina oddubungeesa balina odduzunza ninayo ino surprise ey'amaanyi bw'onojja tojja kwejjusa omukolo gujja kunyumira okay baamuwadde kaadi nze era omanyi siyingirawo nzekka bapapalazi anti obalabu ebifaananyi byedde obiraba flashes ezo bubakuli ekiri wano erudda wano When you get in there, have your cameras ready. bannange muyingirawo Many pictures of you. muwagale kamera zammwe Actually, when you walk, abagole batuukira bonna oba omu ku bo tutandikirawo okumyasa so please. mulina okuwandika Huge event. Right, I don't otutegeera otya have access. ate weebale tuyita Surprise you just made. omukolo twali twagobwa Yes, tell us, please. naye okitukoledde Since Mr. Bai asked me to attend his wedding in person, engeri omukulu gye yaneeyitidde won't be disappointed. baneebadde sisobola kumuswaza ne sijja ennyini yeyampise sibadde waako Why? You intentionally? Has he spilled the cup? wabula sigwani tamatidde Playing it. kazannya ki boosi kazannya kano kaki ke yateze nga teyakaŋŋambyeko kuba obusinga abumanya neero sigwani teyakategeddeko sigwani ye musajja w'enkwatangabo namba wanuwe naye yeebuuza kati kano boosi ke yakoze lwaki yayise sereebo ono balindirira baabali awo He's on his way. Get yourself ready for the wedding. omukulu ajja yitika Waiting. Why should I get ready? weetegeke ng'ate neetegeka ti nze ngenda okuwasa Want to see Mr. Bailu's face today? Do you? bw'oyagala No. boosi aswale Yes. kikimugamba kati mulinawo pulaani Wait and see. gwe linda olabe tetujja kukkiriza mukama waffe boosi waffe kuswala bapanga ki bano sitoni ne showaani bapanga ki mwe tebagenda kukkiriza boosi waabwe kuswala bo balina okuyiiya makya obudde bwebo mukyala yeebase munyiivu kyeyo naye yayogedde bingi bingi n'amusindika agende afumbirwe Johnson. mukwano junction About last night, ku byabaddewo gy'ekiro I want to apologize. munnange njagala kwetondera naye nga taddamu kuba mumanyi tatera kusirika n'akunkuna gino giraati okutuuka mu kisenge nga yali abaddemu See, n'ayita enju yonna can't get over him. If you want to go and marry him, kyava ajjukira ebigambo bye yamugambye kirabika okyamulowooza tomukyawanga oba owulira nti ye gw'oyagala genda gw'oba ofumbirwa I forced her back into the devil's arms. nze namusindikiriza mu mbuga za sitaani nayogedde bubi nakoze ensobi era obusungu buno ekyo saali kikoze nze namugobaganyiza mukazi wange naawulira nga emirembe gimuwuddeko nasooka tankulawo ebitabo byonna n'abijjawo byonna agende ensoma ebitabo Justin is gone. owa ejo nkini agenze naye akulekedde kano kasomeeko Look at it. sooka okatunuli kusomako olwali okatunulako n'ebitabo n'asuula kanooti kagamba ki mulimu bigambo ki tuba tuli wano mu ekereziya lutikko ng'omugalo omusajja ayingiddewo The head of the most powerful family in Shanghai is so ayingiddewo all over the papers. abakkiriziddwa munda mu ekereziya lutikko batono ddala babaleku bubazi mbaga ya social distancing eri scientific batono ddala n'omukulembeze bwe yatugamba 20 tebaweda koza abakuumi bano byalabika okuba nti be basingamu obungi naye abagenyi abayite enteekateeka y'omukolo yeeyo
kyava balindirira mugole omusajja ayingidde kati omukazi aluwa tugenda okulaba shiwani I really don't think this is gonna work. shiwani naye olowooza binaakola When I cover my head with the veil. anti bwonna ombikka ku mutwe ne kaveero kano tebajja kumutegeera omugole omusajja tannamanya nti ebweru waliwo omugole omulala ajja ayayaya ne balindirira oluggi terweggula amaaso bona ne gabadda mu lukuubo weetegereze wuuno mugole ayingiddewo bannange simalina kumanya oba nnyumye oba sinyumye okyamuukirira ki nagambye dambikka tebajja kumutegeera nti sinza oli kamoni yanguwa naye ono yayimpa wange ekino yanguwa mbikka weeriggwe tusonga embere ayaya tulumbe abali munda balindiridde waaw obwama ne butandika omugole aluwa